liite nti essaza eryenyumirizibwamu. Yes, sir. Wanje? Anedda mukama wange sikedde lwa nsonga entamu yonna ewulira muliro gusooka. So sikedde era nsuubira nti ekiseera kye ntuukiddemu kye kiseera ate ekituufu kyennyini nnyini. Nze ng'omuntu abammanyi mummanyi nze ng'omuntu appearance yange yokayoka kale oba nkinnyonnyole nti nze omuntu atasobola kwefuula oba omuntu atasobola kukyuka. Abantu abasinga bammanyi ng'omuntu ow'amazima era bannabusujju mbasuubiza nti amazima gano genzize embalaga ne bwe munantikka ebirowoozo byammwe bwe naatuuka eyo nja kukozesa mazima sijja kwefuula. Teruli kya lunaku lumu ŋŋambe nti aaa bino bwe biti oba bino biri nedda ndisigala ku ekyo oba omulimu gwe muba muntumye. Essaawa zino amazima nzikiririza nnyo mmaanyi g'abantu era ndowooza kye kiseera ekituufu nsabuukulule nti nzijira ku kaadi ya nnuupu maanyi g'abantu nzikiriza nnyo maanyi g'abantu lwa nsonga abantu ate be batufuula kye tuli n'ekirala tulwanirira bantu. So nzijira ku kaadi ya nnuupu wadde ng'essaawa zino sigirina naye mmanyi nti bakama baffe abatutwala bwe banaatuuka ku ground ne banoonyereza amaanyi bajja kuba bagawulira ekiseera nga kituuse kubanga nkimanye nti kaadi yennyini nnyini gye njagala kaadi ey'amazima nti kaadi etaliimu kusalirira nti bwe banajja ku ground ne babuuza omwana ono ali atya ku ground omwana ono akola ki ku ground tebajja kusalirira era bajja gamba nti omwana oyo ku ground gy'ali ku ground akola ate w'amazima. N'ekirala lwaki nzijidde mu kaadi ya nnuupu lwa nsonga omukulembeze waffe ayagala nnyo ebitone era naye ng'omuntu kitone kye kyamutuusa gy'ali. So mmanyi nti nja kufevaringibwa nnyo okusinga ate eri ebibiina ebirala lwa nsonga omukulembeze wange mulabirako nnyo engeri gy'ali ow'ekitone ne gy'akozesa ekitone kye okutumbula ebintu eby'enjawulo. So nange nzikiriza nti kaadi gye nnonze y'entuufu gye nsazeewo. Sigironze nno bulonzi wabula endi musaayi. Kaadi nvuddeyo buvi ne ŋŋamba nti y'eno naye nga yo endi musaayi era ndiwo kulwanirira abantu ba wansi ye mukama wange. Bye nnanyumirizaamu nga Nabbossa mu kuzannya emizannyo ekisookera ddala nze ng'omuntu mu kuyita mu kuzannya emizannyo gino mbaako obubaka ate bwe mpisaamu eri abantu oboolyawo okubasomesa ebintu eby'enjawulo nti nyinza leero nyinza okuzannya nga nkusomesa nti kibi nnyo okuyisa omukozi wo obubi enkya ne nkusomesa ne nkulaga nti abantu beesige naye beesige ng'okimanya ekiddako enkya ne nkusomesa ekirala. So mu kuyita mu kuzannya emizannyo bintu bingi ate nze ng'omuntu nange era bye nkola ki bye njigiddemu ng'omuntu nti njize okubeera omuntu w'abantu wadde ng'ekyo kimbaddemu naye ate nnyongeredde ddala okumanya abantu be tukola ki be tuwangaaliramu. Bye ntunuulira ne ŋŋamba nti oba bino bintamye oba bino tebintamye ekituufu tewali mulimu mwangu ne bwe mba nkeera ku makya ne nga nsiika capati butta ajja kunjokya leero ŋŋambe naye bannange leero nkikooye leero nga njokyezza nnyo tali mulimu mwangu buli mulimu gulimu ebisoomooza naye kulemerako nakumanya ki ky'oyagala naye nga teri mulimu mwangu sijja kulimba jasi kulemerako nakumanya ki ky'oyagala naye nga ensonga enkulu gye njagala okukkaatiriza bannange tukuŋŋaanyiza ffenna wano mu kisaawe n'olaba enkumulitu y'abantu eri emu nti 2026 nzijja mu paliyamenti era wano
Wenjagala nokola ate abantu b'Ebyobufuzi mwenna mwenna bamaama bataata basenga baganda bange bambi 2:26 mu ndabirenga ddala munneesige muntume ng'omukyala Busujju tefunangako mubaka mukyala naye ku mulundi guno mbasaba muntekemu obwesigwa ntukeyo nsuubiza njya kutuusa ate bye munantuma wekuba kukuta mavivi njaga kuta okulaba nga ate Busujju nalyo lifuuka essaza lya Ssaabasajja eryesiimisa entamwewulira muliro gusooka sigamba nti nkedde nedda kyekiseera ekituufu nsaba bambi munjagale nga bwe mundaza omukwano guno nebbiri abiri mu mukaaga bambi temunneerabiranga kino nno kyenkoze ekyokubanga ntegese no tournament kigenda kwetooloola ate Busujju yenna yenna tusookedde leero mu malangala tujja kuddako Kakindu bwe tutyo maanyi banda n'amagombolola amalala okulaba ng'ate entegeka ntaddemu ebintu bingi lwa nsonga saagadde kulekayo nti omuzadde bw'omukwatira ku mwana bambi oba omukutteko omuvubuka bw'omuleetera omupiira abawala ababaka ntaddemu ab'obugaali kwegamba ebintu bingi nnyo bye nkoze ki byengasse n'ekirala nze okwawukanako ku tournaments endala abalala basamba emipiira ne bawaako muwanguzi yekka naye nze nagambye nti abavubuka bambi bakoowa nnyo ne ngamba nti lwakiri buli ttiimu enaaba yeetabye n'etwala obudde bwayo ejavaawo n'omujoozi awo wekimu ne kubawala buli ttiimu yonna ekoze ki ebase bambi neetatuka ku buwanguzi naye egenda vaawo n'omujoozi abagize obugaali nabo bawangula eggaali yaabwe weeri wali abawala batwala embuzi yaabwe nabo weeri wali ndoza kyekyo art industry eya Uganda yekyali wansi nnyo lwansonga copyright law tennaba kuteekebwa mu nkola nti omuntu okola wakawo kati nga bw'olaba Nabbossa nze mpandiika Nabbossa oyo Nabbossa gwe mulaba ku TV nze muwandiika era ne ssente nze nteekamu okulaba ng'ate erunninga ku TV naye obuzibu bwe tusanga nti omuntu ajja akakwata aka recording agenda atandika okusalamu CD baleme mukwata kati nze mba sifunamu nze ateekamu ssente ateekamu obwongo n'obudde okuwandiika mba sifunamu mbanga gawazooli so gavumenti yaffe tubadde tukyajuka owoola era tennaba ku respondinga okulaba nga copyright law eno eteekebwa mu nkola okulaba nga naffe abakola content tufunamu bwe buzibu bwe tukyasanze era tubiwulira buwulize eyo naye nga bw'omanyi n'enguzi ekyali nnyingi naye bye bintu ebimu bye tuzze okulwanyisa ffe nga ate abavubuka abato katusabe nti bijja kukyuka tuziwulira ssente zazze naye tetunnabazirabako okitegeera byebyo ebintu ebimu bye bituleese n'ebitusobolayo ng'abavubuka ne tugaba nange ekimala kimala ekimala kimala okitegeera nedda aliyo abadde abikola naye ensonga esooka nze ng'omuntu waliwo ebintu by'ozukuka waliwo ebintu by'obanga oyagala mu bulamu n'ogamba kino nkyagala na kino nkyagala n'olowooza ewantu awo okukikolera ne ngamba nti aha nva Busujju kaŋŋende Busujju sigamba nti abadde yabatabikola naye alabika nga kyekiseera kye ne nnamba ey'okubiri lwaki nvuddeyo mu kiseera kino lwa nsonga pati yaffe ng'abannu tewagira nnyo bannakyemalidde so kati bw'abanga abaddewo afuzeefuzeeko nkimanyi tajja kukibaamu na buzibu kuwa ate mugigi muto gujja kubanga pate yaffe nga ya Nuupu kyesinga ennyo okulembeza oba okugoba be bantu abo abannakyemalidde so nsonga ezo ze zanzigyeyo ne ŋŋamba nti mu butuufu nange saawa zino bwe mba mpulira obusobozi nga njagala okuzzaayo ate etaffaali mu bannabusujju kankole kino era kwe kujja manyi kyekiseera ekituufu
Nabbossa kimuto kya ensembayo. Abantu ba MP abasinga abajja okwesimbawo. Bakola tournaments zino mipiira n'okuyambako abazadde. Emirimu ogenda gikolera ki? Ogenda koma mu kutegeka mipiira na kubaka. Wabula emirimu ogenda bakolera ki abavubuka ng'abavubuka okubaweema. Ekisookera ddala omuvubuka nsookera ddala omanye amagezi kikulu. Nsookera ddala omuvubuka oyo ali eyandaba okumu advisinga. Nyinza obutakwata ssente n'ekolera bizinensi kubanga nange nkyali mwana muto ebyaddala sinnakula kwezimba kufuna ezo ssente ze ngenda nga ngabaagaba mu bantu naye ate amagezi kikulu. Nti nze nga bw'ondaba essaawa zino okwekkiririzaamu kye kisinga n'obutatuula then n'obutakola ki n'obutanyooma mirimu. So omuvubuka ali eyo wadde okola ki nze okwongera ku ekyo oba ky'olina sooka otandike teweenyooma okitegedde n'ekyala weekkiririzeemu kati ku myaka gyange nange nandibadde neetiira naye nvuddeyo teri ansindise nti genda nze okuse nakola ki nayimirira neŋŋamba kino nkisobola kaŋŋende nkikole. So okwekkiririzaamu kikulu okuba omumalirivu n'okukola ennyo n'okwekkiririzaamu n'okutya Katonda.